emyaka gino giri emeka? 14 14 emeka? 14 azaako munne kirabo olaba gwazaako myaka emeka? eyo divine family planning teyetaaga bipiri sisimanyi bisiyana 13 nga bazaako bana osubira ddala mu myaka gino makati yali tayagala baana yali tabaagala eya gakaaba neŋamba gakaabe gavweyo gweganaako maze kuwa omwana olo si mwana. But this was a family problem. Family bondage. Generational curses. Which take our children. And I'm telling you, no one we are kuse. Yalifunyo mchara. Aite mchimu. Basendevich maito. Yes! I'm telling you, chikoli mo. Gundi vaku chitwe chitwe chikoli. A curse is a curse. No one yali chitawa nidemu. Echabazadde nenenga mukama asaba yakabonero nti okikutudde akabonero nampakira. This was prayer. Yalisa. We were just in prayer. Made manyite baliwo. Naye olaba. Ne ebika. Mwabika. Era olaba kira bantu n'oli. Yeeza yakuleta ku nsi. Yes. But esani nali madde ndijjo. Abo Luganda esani okujagala. Bw'ota sanyuka, I will refer you to Pfem Medical. Nze mweri oleri yanja kukwatirayo. Naye kati munno omulemesa otya ezadde. As if gwagenda obalabirira. Abafu abangi. N'otatira nagamba mukama asaba y'omwana. From the day one I saw her, God has given us a child. Never kill.